Abakulembeze mu bitundu bya Nakawa nga bakulembeddwa mu mbaka wa Nakawa East engineer Ronald Nsubuga bali mwezo nga bali wamu n'ebitongole by'obwannakyewa balambudde Nyanja Nalubaale luzira n'ekigendererwa eky'okulaba obuyonjo mu bitundu bino bwe buyimiridde. Kino kikoleddwa okwetegeka okujaguza olunaku lw'ensi olwa Mother's Earth olubaawo buli mwaka ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwokuna. Omubaka bali mwezo asinzidde eno n'atabukira bannannyini makolero agakyayiwa obukyafu mu Nyanja. Ova mu makolero gano ekiviiriddeko obukyafu mu Nyanja okweyongera era n'abeera nga batagenda kubattira ku liiso. Tetugenda kukkiriza gwe kujanja okukola ssente n'ozize wamwe n'eno Nyanja akugireseyo nange ekoze eki eyo nono ekimala kimala. I want all the companies to make a remedy in the case you have been. We are coming. Bali mweza tegeza nti ngojeka wa makolero abayiwa obukyafu mu Nyanja ate waliwo ne bayisiba mafia nawe bagufula omugano okusanyawo entobazi ng'ekyennyamiza bakumi bamagye olw'obutonde ne bubeera nga tebukyafiibwako. Namwe abanoonya olutobazi. Olutobazi is the ecosystem, the filtering media. Of all that, tebina kutuka mu Nyanja. Water that, storm water that comes into the neck must be clean. And as such, we can't tolerate that nonsense. Believe me, you, we are a team of great people, nationalists, that are going to make sure that that ends now. Abantu ba bulijjo abamasamasa kasasiro lwe basanze bo bali mwezi ategeeza nga bagenda okubakwasa omukono ogw'ekyuma ng'etteeka ly'obutonde terina bakwatako kubanga abasinga tebasobola kusasula nga si ya bukadde 10 nga bwe lirambika. Tuzze wano okubategeeza tugenda kuteekawo omukono gw'ekyuma baleme kukwata. Okwata oteeka bedi n'omusula mu Nyanja. Tokera ddala abakutuze bannakampala tubasaba bakyuse empisa. Bakyuse empisa nga tebasuulasuula kasasiro ng'omuntu bw'oba onywedde soda, bw'oba olidde eryenvu, bw'oba olidde kasooli, bw'oba ofumba kasooli, buli muntu yenna w'obeera, oba oli ku kkubo otunda nnaanaasi, buli muntu yenna okakatibwako okubeera nti nno okola ekintu ekifuula nti ekifo w'obedde w'okolera w'owangaalira w'osula nga wayonjo. Pika w'eggombolola y'e Nakawa, Godfrey Lyombya, aloopedde omubaka nga kampuni ezisolo za kasasiro bwe zisejja ku bantu abali mu nzigo ta ssente songa zaaganibwa. Ezimu ku challenge zisumba okuba nazo ssebo mubaka wa Parliament. Parliament, cabinet ya central government yayisa memo ng'egamba nti ebitundu ebyomugotteko ebitundu ebiri mu ghetto tebiteekeddwa kubeera nga babijjamu ssente okuwaayo kasasiro. Naye ebintu ebyo biri ku lupapula lupapula. Abantu bano batwala na initiative okubeera nga basiba abantu baffe ate abatwala kasasiro ateekeddwa okubeera nga asanga ebimotoka bino nga babagamba nti ogwo musango. So twagala okuvaayo n'enkola eyongera okubeera nga cabinet memo eno eri empowered enough okubanga KCCA ebitundu ebiriko omugotteko kasasiro oyo akunganyizibwa ku bwereere. Boda sebe gavumenti okusitukiramu ku nsonga ezisuza bannansi ku tebuukye ebataase so si kulindira abagabirizibwa obuyambi. Paul Mugaba yabaddeyo Kradota TV amasukulumu.